oluvannyuma lwa kavuya kukona konna ketulabye eri enakabugo tukiziganyiza nti abantu ngana mumanyi ekyama kiba kyama abantu oluusi baba bati okujjayo ebintu ebimu nadda nga waliwo kamera kale omukyalo we mama Britain kase kirungi tumulabyeko tujja kuddayo mu budde bw'obweddembe nga kakanye nga tempa zikakanye tumukwate empola kati ekikulu ekiriwo kyekyokuba nti n'omwana alina okuva mikono gy'ono ate agende ebukojja ono ye maama mukitundu kiri ekisoose buli ono maama gwe twakubira essimu eyali ayogerwako nti ye maama azaala omugenzi yali mukyala w'ono mufunze ye maama ono ye nyazaala w'ani w'ono n'olwekyo maama kasi gwe tolinayo musajja gw'omanyi nti yandibanga oba olyawo maama oba omugenzi yamukulaga oba yakubulirako ku kyama oba mama kaki ekiddako mbulamu bw'omwana omwana si wajjuuko omwana kumumpa maama oyagala omwana bamukuwe maama omwana bamukuwe gwe weewaddeyo okulabirira omwana gw'otamanyiiko kitaawe neewaddeyo kuba sirina kyemmanyi sanga oba kitaawe aneezuula naye nga mbadde njagala bamumpe ngende naye okay oluvannyuma lw'okuzuula ng'omwana si wajjuuko jjajja w'omwana azaala maama w'omwana kati maama omugenzi mukama mwekyumuleko emirembe bambi agambye omwana bamumuwe nga bwe tunoonya taata mpolampola kojja w'omwana ensonga eno gyogerako kyo omwana si wammwe mwemumwe ate mwe bakojja muba mumanyi yogera mukoddomi wo ow'ekyama omumanyi mwanyinazi talina kyeyaŋŋamba wewaawo yali talina kyankweka naye ekyo kyali kya okay bagamba sirina kyenkukisa takubuulira ddi lwamize malusu ate gw'omanyi gwe abasisitaazi baba bamanyi beebuulira tubuulire kuba kati ekiri mu ddiro kyakunoonya kika kya mwana kituufu talina kyeyaŋŋamba era ffe tuba bulijjo tumanyi omwana wa mulamu tetulina kyetumanyi mulamu bulijjo omanyi nti nno bano bamanyi omwana wuwo gwe luli watugamba nti ono amanyi ono si gwali ogamba mwamanyi nali nsuubira okubanga bamanyi okusinziira ku mbeera nze yalingangawo nali nkisuubira ntyo naye ngenda okwogera nabo nga balaga tebalina kye bamanyi naye nga bwe tuvudde eri ku kulawundi byonna byonna ebitambudde nina okukkiriza nti taata w'omwana agenda kukolaki agenda kulabika tetukozeemu olulumbo olwo taata w'omwana agenda kulabika omukyala atidde wa olwakuba nti bantu babadde bangi olw'okuswala okungi nga naatya okujjaomusajja oyombangaomukaziobusungu kubanga yeewakana ng'ate aludde ng'abyogera abyogera ate nga yabadde amanyi ebyama kubanga ebyama baabyeyasiza nga bombirira okay kale ebyama ebyo byonna byonna twabiwulidde ensonga eri mu ddiiro yakwata mwana omuwe jjajja ekyo ekyomwana omubawa tekirinamu buzibu naye nga nze bwe nakunnyonnyola nti obulumi bwe nnina bungi ensonga lwaki nateekawo ekyokugamba nti abaana bombi banna ba luganda nze bwe nkimanyi kusinziira ku byonna ebibaddewo eyaziikibwa n'omulamu bonna ba luganda nze kusinziiranga bwe mmanyi ne bwe ndabye ebintu bonna siinaako wange kyenandiyagadde nti nemaatere kuddamu kugenda mu kyalo nziremu ndabe ku malaalo gali gajja kubeera nga gambeera ku mutima nga ganzijjukiza nandiyagadde nkite omulundi gumu manye nti oba nabanga mpiseeyo ke saidi ey'ebukojja ey'omwana nagendanga nendaba kuki ku mulamu aliwo naye nga sikyaga kula amalaalo kuba n'olwensonga omukazi n'ebigambo byabadde ng'ayogera mwana wamuziika ku kijja ekitali kyamwe bwe bwavu obukuluma biki kati ekintu ekyo bagamba olulimi luganzi era bunnuma okusinziira sente ze nalinga nnina kati aterewo bagamba olulimi luganzi buli omuntu wabeera ng'ayogera ebigambo ng'ebyo bigenda kubeera nga bisigala byogerwa njagala nkiveemu omulundi gumu tusale amagezi n'oli aveeyo oba tumuteeka mu limbo oba tumuteeka ebukojja ku lusalosalo ekyo nkitra omulundi gumu okay eyo ye ndowooza ya jjuuko naye etteeka ligamba ki gwe ali ku puroguramu nange tukiziganya nti no jjuuko ayita mu bulumi obw'ekika ekyawaggulu ffenna tulumirwa wamu tunyolerwa wamu naye alabiridde omwana mwana atuusaawo ate omwana bagenda mumugjako olw'ensonga omusayi gwagambye siwuwe oyo gwe twakebedde omulamu naye omufu
tetusobola kumala gamuwaayo. Etteeka ligamba buli mwana yenna azaaliwa wakati w'abafumbo nga babeera bonna abeera wa mwana wa musajja wa makomo. Abafumbo nga bali babiri naddala banate they were illegal couple traditionally married kubanga bayanjula. Mama tewayambale gomesi y'omuko? Mama wuna akiriza yayambale gomesi y'omuko. Meaning nti abantu abo ne mateeka mu government wabadde registered olw'ensonga tino traditional marriage state egikkiriza. N'olwekyo etteeka ligamba buli mwana yenna yenna azaalibwa ng'abantu bali married nga basula mu nnyumba emu, mu kitanda kimu, mu ddiro limu, mu kudining emu, buli mwana yenna azaalibwa mu family eyo aba wa musajja, the husband of that house. N'olwekyo olw'okuba nti ono yali main husband ng'omukyalo oli tannafa, ssebo omwana oyo bwe tumuziikula tusooka mukebera naawe, etteeka bwe ligamba. Tetusobola kunoonya musajja w'ebweru yenna until proven otherwise. That's when we tujja okugamba nti omwana oyo tumunoonyeza ani? Omusajja omulala. Otherwise for now oyo omwana wuwo. Ezo superstitions z'Abaganda mbono yalina sente kati zagwawe luli yali asiba amataayi kati amba t-shirt mbwe kikombo omwana ekika ky'omwana kiruluma kyammalako sente. Kakati ebyo omanyi superstitions z'Abaganda versus science. Science must prove first before nga tunaddamu ebyo ebyokwanuuza by'Abaganda. N'olwekyo ssebo ebyo ebyokwaza mbunno mbule ekika ky'omwana kiruluma kyakumalako sente n'amasutu go ne gabula kati amba t-shirt. Nedda ssebo tugenda sooka tuziikula omwana tugenda funa court order tugende tufune doctor ne police etuwerekereko tugende tumuziikule tumuggyeko kyonna kye tunaasangayo tukebere DNA. You are the complete sample gwe tugenda okuggyako sample n'omufu kati paka nga bikomyewo nera nebigamba nti si woono olwo lwe tujja okuddamu ate olulumbo olukugambye ensonga yajjuuka ekyali mpanvu. Awo bwe tugenda okuddamu ate tuddeyo olutabaalo olulala oba tusaba omwami oli naye atuwe ku musaayi paka ate we tunaazuula ne taata w'omufu. Awo bwe tukebera naffe ne tugamba biganye tumuteeke mu limbo. But as for now tasobola mmussa mu limbo because you were the main dad at that time. Okitegedde. So kati we tusaba custody egamba it looks at the welfare of the child. Mu mateeka kati twogera olulimi lwa mateeka kasitode y'omwana y'oyo ani abeera n'omwana ani atereka omwana atereka omwana mu kasitode considers five main streams. Esookera ddala ye welfare of the child omwana ali bulungi. Right now tulina fear nti olina obusungu olina kati olina psychological trauma. So tulowooza nti nno omwana oyo ayinza obutaba mu mbeera nga gy'abaddemu because really you had a picture nti nno you're the dad. Right now oli biased. So tulowooza nno welfare y'omwana eyinza okukubibwamu ebituli. So tubadde tukusaba ssebo taata omwana oyo agirabeera ne jjajjaawo azaala nnyina nga bwe tukola process ey'okufuna te court order terwawo tugende tufune court order ne bweba wiiki ejja tukisobola. Wabeera serious ne wiiki ejja ekyo ekintu kiggwa tugende bajjeko omufu omusaayi tusooka kebera naawe bwe bidda ate awo nga mukadde tuddamu tumuyita nga tumugamba nnyabo kuba n'oli eyo era ono ye jjajjawo oli omufu era ono gwe tujja okusumbuwa tumugambe jangu komawo ebintu bikoze ki bitabuse. Madamu Joani, yes, okwongereza ku ekyo jjajja w'ebukojja takyuka. Kimanyi bulungi fenna gye buba ne gye bulaga gwe ekikaayo esobola okubeera mu bika bitaano naye jjajja w'ebukojja kibayite kojja takyuka jjajja we azaala maama takyuka tukitegeera bulungi naye nze kyembadde nange kyemmanyi ku mateeka aga gavumenti nkyetteeka ligamba bwe liti singa omukyalo oba wamwanjula nga mufuna mu butongole n'azaala omwana n'omusuula nga si wuwo etteeka ligamba tolina musuula busuuzi mu ddakiike oba okyamuyinako obuyinza paka nga munoonyereza gavumenti enoonyereza n'ezuula nti ono omwana taata w'omwana omutuufu y'ono era n'omanya omwana wa kika gy'agenze lyetteeka we ligamba
Bale kusomesa mateeka kale jjuko nzikiriza naye. Ata ogwe. Obanga omukazi wamufuna mu butongole. Oba n'obuyinza ku mwana ya dochi sudde ntisi. Kyo si kitanka namu. Ya. Kati kati oyagala kusigaza mwana. Kyensha mwana tali waka wange. Ali wa shengawe, ali shefu. Tusoka tukwataganye ensonga zino ziggwe. Kubanze nkimanyi bulungi nti ono wana agenda omulamu. Kati bino ebyomufuta byagenda kuddamu biteeka mu maanyi. Mugenda kuba mundekedde ekizibu. Ate ebyomufu era gwe kennyini gwalina obissaamu amaanyi nga bwe watadde mu byomulamu. Bano tulina kuyita bayite era nga kati bwe wali otwala oli ku musaayi bano wabagamba. Mwekiri nti. Mwamanya nti oli tumututte ku musaayi. Era oli twamutwala ku musaayi nga bano tobagambye. Nga bwekiri nti ojjajja ow'ebukojja takyuka era ajja sigala ng'ajjajja. Bammanyi bulungi buli kimu ekinkwatako. Omwana wabeera mu mikono gyange mba nasobola omulabirira nga atanatondebwa mu lubuto lwa maama we. Ne mulabirira paka kati ku myaka esatu. Ne kaakati nkyakisobola kuba nina omutima ogw'eddiini. Siyina bulabe bwe nsobola mutuusa kuba ali wa shengaawe era njagala amalirize ne. Ayinza n'okusoma ttaamu ey'okubiri nja sikikuluviiri nenja muwaayo paka ensonga zino nga zigguse abaana bagende omulundi gumu kuba baluganda oyinza okugamba nti baluganda nga si baluganda nga ate n'omusajja azaala oli nga naye mulala okusinziira ku bujulizibino si byapalapase jjuuko si byapalapase wali wawulira dda nti n'omwana oyo bamugabira omusajja lwaki wamuleeta mu musaayi okitegeeza so nedda tuleme kubeera muhiyase nga bwe wakwata oli ne tumukebera ne tukakasa bulungi nti si wuwo oli naye tugenda kumala kukola ki tosobola kumala ga rulinga nti wooli okitegeeza ensonga anti okugusa ensonga otegeeza ki byonna byonna tubimaliriza omulundi gumu nga n'ebyoli tubitegedde omulamu nze kati kyenkusaba kyekino omwana abeere ne jjajja wera w'omwagalire wako omanyiiyo osobola tugamba nti mulamu nti mugende munoone omwana kuba kati ne maama naye omutima tegumuteredde kati mula kyembuuzizza sokolindeko kati no maama olina kyogamba jjuuko jjajjawe yamuyambye omwana simulekaayo ate nange omutima gwe simumativu kuba oli abadde mwana kati kyafuuse kyana simanyi kati neeyisa gye bamusaala kati okusinziira ku ekyo lindako kojja w'omwana ki kyosaba muko naye omuko saagala tumukake nnyo saagala tumukake nnyo waba asobodde omulabirira ebbanga lyonna olwaleero lwanamuwa obutwa tukole kyagambye tugira tumuleke tuleme kkaka muko gwe wagaba omugenzi nze ndamugaba tuleme kubanga omuko abamu kwegamba abatabadde naye ebbanga ddene naye nga tubadde naye so tasobola mukola kintu mu budde omwana mu nsonga zino talina musango era bino bye tulimu byonna talina kyamanyi naye kyetugezaako lwakiika essaawa eno munzigyamu obwesimuatimulesenekukolakatiera kyaliwo ekitimulamu era baali bagambye nga bagenda kukwata enjo n'omwana wa mulamu oli mulamu mukyengera bagende bawumulire wa wa maama muholide eno kaakati lwaki bwe mukikola bonna kati ne mukwata era nga bwe baali bagendera ne mubawaayo ne bawumula era ng'abaana nga bwe tubadde tukikola era ne tusigala bwe kityo anti kati maama wagamba mbu jjajja mwami yankuutidde mwana simulekaayo kiba kiraga ekifaananyi ekibi nti munneesigamu yadde byonna byonna byenkoze ku saidi yamu nga tumaliriza kale nga tumaliriza ye maama mukoddomi wange oyo ekyasinza okunzija mu mbeera kwe kukubira ate basenga kugana atakuuma ku kyama nange nenyini sina musango siina kyemmanyi kati ku kyalo nenonone batambudde ate nga buli gwakubira amugamba nti mumanyi mulina kyemumanyi kintu kyo kyanjija ennyo mu mbeera maama obusungu bubaawo tusonyiwa kati ekyo nja kirongoosaamu oli bwe nnakubya senga ow'ensonga kibaita senga ow'ensonga yamala byonna abanyasengeka ensonga za muwala we mukwanjula basenga balinga kkumi nakubya senga ow'ensonga nemubuuza ku nsonga eyo kubanga senga ow'ensonga amanya bingi ebifa ewa muwala we gwabayagaba ensonga namubuuza senga naawe nonkweka ekintu kino wali tolinakyo kimanyi nga mukema kubanga senga ow'ensonga yasengeka ensonga ez'omulujjo olwo z'omwana nali nina okumubuuza tumaliriza nakitukiriziganye tumalirize
Juko ayogedde ng'omusajja agamba bamwongereyo katayi mba mwesiga omwana ajja mulabirira n'obwe kiba kyetaagamuwerera fiizi eza ttaamu eddako nazajja ziwerera ajja ziwaayo paka nga tugusizza ensonga eno ayagala bonna abaana abaterumu. Naye muko muko gira gwompe mwannyoko agambye nti omwami twamwetu mwesige tumuwa akadde akakane. Maama kiziganya ne muko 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 oli yeyagaba mwannyina wanje. Maama takiziganya na muko. Gwe muganda wa muganda wo bikusobedde mama ne muko mumalirize programu muko ekisembayo mukodo mtu mukole ki tumwesige ngawe tubadde tumwesige bande eh no kalyankoko ezo mu kisero ono kalyankoko ezo mu kisero agambye tumwesige ebbanga lyonanga ebabadde bamwesiga kati ate iye kamuzala namukuba walibe kwi agamba atya muzukulu bamumuwa agende naye banna yennyina okugalawo programu temunkaka kusala musango njagala mwemu abali eyo ne bano musaleewo omwana bamuweeyo kati oba tulinde paka nga ne DNA ez'omufu nazo zikomyewo kubanga tulina okuziikula omufu tumujjeko akagumba tukebere kati chance esembayo nga sinawa nsala yange mama ne mukodomi mukiriziganye tugalewo programu mama ne mukodomi mukiriziganye tugalewo programu mama ne mukodomi mugamba kinga tumaliriza mama ya gamba mama yogeye kisembayo mama gambye omuzukulu bamumu agende naye nga wetunonyereza mukodomi sala omusango ogusemba mama mbadde nkusaba kibaki soba kanandi fuka midde fuka mido bachetage kulwa mukodomi wange aha nsaba tumwesige kubanga tubadde ne banga dene nze mukera na musaba wao bino bibaddewo ne tusigaze oluganda n'obumbwe tubadde nabo mama mukodomi yenyini nyini kalyankoko ezo mu kisero asabye tugenda this one is going through a hard time apparently ayita psychological trauma is so traumatized gwali eyo omanye obulumi bw'okuggibwako omwana especially abaana boono ba aga naga bwe babazaala bwe babagaba bwabazaala bwe babagaba naako kabadde asibiddeko olukoba nako kagenze omulala yafa tugenda muziikula buzikuzi kale ebyo si yona yeka byayitamu nammwe abali eyo muli bangi nnyo omuyitambizibwa ebiringa ebyo nsaba tumweyo chance ng'ali ku close supervision ne police tugenda gitegeeza omwana oyo tusobole okumanya nti nno ali mu proper custody nga bwe tutambuza ebyaki ebyokukola ebyokwekizuminga okuziikulayo oli tumujjeko mangu omusaayi as soon as possible ebyomusaayi bifulume tubiterumu abaana tubakwase mukadde kasita mukadde ategedde unless otherwise mubadde balabe balungi nnyo okuvya ddala gye twatandikidde tugakulotamu ne bannamateeka batuyambeko ku nsonga eno ne police tugenda jengejinga kubanga we have to respect the decisions ya maama n'eyoli but for now program ngenda kubanga njikomya wano omuwiiki ejja nja kuleta bannamateeka abatusalirewo ku ki ekituufu kyetugenda okubanga tukola mbagala nnyo mwebale nnyo mwebali ddala okubanga mwekumidde ku top television your family network program amaka bwetyo bwebadde nange Joan the Iron Lady yes bulira gwatandaba kumanya uwaje ndi mubabulire mbagame tifanange yes the Iron Lady is now running it and rolling it on top television your family network musula bulungi until next Saturday nga sinabagenda mbajukiza program Stima ya Maka airs live bulirunako kuva Monday paka Friday ku top radio nolwecho mutegenga ko kuva saa mukaga paka saa musanvu Stima ya Maka ebera ko mbagala nnyo musula bulungi until next Saturday, I'll feed us in.